Tafu mulungi yeebazibwa nnyo, twebaza Katonda ow'amaanyi, Katonda ow'ekisa oyo abukeseza ne leero buli wonna w'oli. Twebaza Katonda olw'ekyo bw'atanayingira mu budde obukya like nga kati abali mu Amsterdam, abali mu Holland mubuzaayo essaawa ng'emu obudde obwamma okukya, naye tujja saba ffenna ffe waffe wano bwakedde. Ate mulimu abaatusoose edda ng'aba China kati ziri 12 ez'okumakya, ate Uganda ziri 7:00. So obudde nga bwe buli tuleme kutunulirira awo, naye katusabe ffenna Mukama ow'ekisa, Mukama omwesigwa ayimirire wamu naawe asobole okukulungamya mu byonna eby'amazima. Hallelujah, praise be the Lord Jesus. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Twebaza Katonda ffe baani okubanga tuli kukadde kano nga tusinza Mukama, nga tutendereza Mukama. Neebaza Katonda olwa mwannyinaze ali Holland already. Neebaza Katonda olwa prophetess, neebaza Katonda n'olw'abalala mwenna abayimiridde wamu naffe okubanga tutambuza ekigambo kya Katonda, okubanga tubuulira enjiri eno. Enjiri eno toyinza gibuulira wekka, enjiri eno tugibuulira ffenna. Enjiri eno buli muntu kimukwatako era buli muntu kimukakatako. Mukama waffe yeebazibwa. Hallelujah, praise be the Lord Jesus. Mukama yeebazibwa. Amannya Mutume Amos Lwabuholo, nga nsinzidde mu Sons of Sunday International okusabako wamu naawe. Sijja kugamba okukusabira, ekyo kyo nkiganye. Okusaba wamu naawe nga tusaba Kitaffe omwesigwa olunaku nga bw'alutuwadde asobole okutukolamu omulimu omulungi. Bannyinaze abali China already, ndabako already ayingiddewo, omuweereza Martha. Buli muntu yenna Mukama akuwa omukisa. Hallelujah. Kankuwe programu zaffe nga bwe zitambula kuva Monday mpaka Friday, ssaawa 6 ogw'emisana. Kati gwe kebera ku ssaawayo ssaawa 6 ogw'emisana obudde obwa South Africa tubeera n'ekigambo ekya lunch hour. Buli 6 ogw'ekiro nga ssaawa zino tubeera n'okusaba okw'okuyingira mu lunaku olupya. Abamu oyinza giyita midnight prayer, abalala oyinza giyita a prayer that unveils a new day. Mukama waffe yeebazibwe. Tutandika n'olunaku n'essaala. Mukama mulungi. Buli Lwakubiri tuba ne program Raising a Child to Adore God, okukuza omwana ng'alimu embala ya Katonda, ng'alimu ekyokutya Katonda. Ekyo kyavaawa twatuula n'omukyala wange ne tulaba nti ebiseera ebisinga abaana b'abaweereza be basinze okwonooneka nnyo olw'ensonga abaana bano obulokole si bwabwe. Obulokole babusanga mu nnyumba, n'akula nga babayita balokole, n'akulira ddala nga ye babayita balokole, n'atafuna na chansi y'okwatula abasinga. Ogenda okulaba nga omwana yasinga obubbi, yasinga obwenzi, yasinga ki, n'ogamba omwana ow'omulokole, omwana wa pasita. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Nga omwana oyo tebafuna budde bumusomesa. Daddi wakeera n'afulumamu n'agenda n'abuulira abalala, daddi wakeera n'agenda kubatiza abalala, naye eye nga famire ye tanayogera nayo. Kati ffenna tusalawo leka twogere n'abaana baffe bakule nga bamanyi Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Buli Lwakuna tulina programu egamba nti manya obufumbo bwo, know your marriage. Abaana banaava wanga obufumbo busatuka bumenyeka buli dakiika. Abantu divorce zibeera divorce, bayisinganya buyisinganya, ona agijjayo n'atwala application n'ajjayo empapula za kujjuza, onakwa agenda mu kooti okwembana n'emisango. Mukama waffe yeebazibwe. So know your marriage. Hallelujah. Eyo nayo egenda kubanga weeri buli Lwakuna. Mukama waffe yeebazibwe. Buli Lwamukaaga waliwo Serving the Word of God, okulambula ekigambo kya Katonda, giyite Bible study, okusoma n'okenguka ekigambo. Leero mbadde njogerako ne mwannyinaze, tuba twogerako ne mwannyinaze nga twebuuza ddala Adamu bwali bwenzi Eva yasooka namusota ne yeebaka n'omusota, oluvannyuma naye n'akiyigiriza bbaawe. Kati ebintu nga bino bwe tuba tetubisomye ne tunoonyereza ebitabo ne tugattagatta, tugenda kuba nga tusigala nga tetumanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Naye kasita tunaategeera Bible egambye mu Yokaana 8 bw'olimanya amazima, n'amazima gali kufuula waddembe. Teri kirala kyonna ekiyinza kufuula waddembe okuggyako amazima. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah.
kati then olw'obusande 12 kitundu tubeere ne program buuza omusumbawo. Haleluya, buuza omusumbawo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. So ebyo bye bigambo ebiri mu Sons of Thunder International. Sons of Thunder International eviira muwa be bali abasajja abagendanga nnyo ne Yesu mu kusaba, abaawulira amaloboozi amalala abiri ng'ensi abalala baawulira eddoboozi limu lyokka nga babatiza Yesu, naye ba Peetero bo baawulirako amaloboozi amalala waggulu mu lusozi. Be baalaba Yesu ng'akyusibwa nga avaamu omusaayi, be baalaba Yesu nga ali ne Musa ali ne Eriya. Abo baalabanga ebyamaanyi, babeeranga n'obudde obungi ne Yesu, n'abayita bondage, abaana ab'okubwatuka. Kyova olaba naffe Katonda yatuwa erinnya lino, abaana ab'okubwatuka. Abaana ab'okubwatuka be boogera ekintu Yesu nga bwe yakisengeka, nga tebakinyenyezaamu, nga tebakikompromisinze, n'olaba oba onoyimirira nakyo oba kinaakulemesa. Mukama akuwa omukisa. Naye nga ffe twogera first faith. Bwe tugamba first faith, we talk about the basics and the principles of salvation. Oyingire ng'omanyi biki by'oyingiramu era obibeeremu ng'omanyi biki by'obeeramu. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Praise be the Lord Jesus. Mukama agenda kukolamu omulimu omulungi. Mukama agenda kukolamu ebyamaanyi. Kasito n'okitegeerako nti gw'alina kikola. Kasito n'okitegeerako nti gw'alina kubeerawo. Tewali mulala yenna agenda kubeererawo okujjako gwe wekka. Hallelujah. Praise be the Lord Jesus. Mukama waffe yeebazibwe. Katebeko n'oluyimba lwe tuyimba, buli ali ku mukutu yenna awuliriza, buli ali mu mukutu yenna asazeewo okuwulira naffe. Mukama akumpeera omukisa, akunjagalire. Tugenda kuyimba oluyimba, oluvannyuma tugende mu kigambo kitono nnyo ekinatutwala mu kusaba. Edda mami waffe yayimbanga oluyimba nga twabeeranga mu mizannyo, bano bakuba matatu, bano bakola ki. Alina oluyimba luli mu Advent nga lugamba enusaha y'okusaba ruga mu bigambo by'ensi, tugende hali isi twe tumusabe atukonyere. Ye yayimbanga luyimba olwo omanyanga mami agenda ssaba. Kati ffe abamu twasirikanga busirisi lwakuba mami agenda ssaba. Mukama waffe yeebazibwe. Kati tugenda kuba oluyimba lugamba mu kisenge kya waggulu. Haleluya. Tugenda kuba oluyimba olwo. Mukama akumpeera omukisa nga tusinza ffenna. Eyo wooli sinza Mukama lwakuba kyewatonderwa ekyo. Sinza Mukama n'omutima gwo gwonna. Mukama akunjagalire. Hallelujah.
waffe gwe wasuubiza Mukama tuwe omwoyo Mukama tuwe leero Mukama tuwe omwoyo Mwoyo waffe gwe wasuubiza abakirwa tukusinga omwesigwa tukuza amafuta yata okambira amatendo tukuziza lwaka we ali era libera Yesu waffe osangire Mukama tuwe omwoyo Mukama tuwe leero Mukama tuwe omwoyo Mwoyo waffe gwe wasuubiza Haleluya haleluya bwe basimba bwe batyo Haleluya haleluya mirembe ne mirembe Haleluya haleluya bwe balimba bwe batyo Haleluya haleluya mirembe ne mirembe Haleluya haleluya bwe bayimba bwe batyo Haleluya haleluya mirembe ne mirembe Kitaffe omulungi kitaffe omwesigwa tuyigirize okukkiriza okwo Mukama tuweereze okukkiriza okwo Mukama tuviireyo Mukama nga bali bwe baakusinza mu kisenge ekyawaggulu baalaga obuvunaanyizibwa ne babeera mu akoodi emu ne babeera mu kuteesa ekumu ne babeera mu kyambalo ekimu eky'Omwoyo Omutukuvu ne bakusinza ne bakutendereza ne bakulindirira naawe n'obaviirayo Mukama naffe ku luno essaawa eno Mukama tuzza okusaba tuzza okwegayirira tuzza okwogera naawe twambaze ekyambalo ekyo ekimu tubeezeewo mu kubeerawo okw'okumu mu linnya lya Mukama waffe Yesu mu linnya lya Kitaffe omulungi leka tukutegeere Mukama leka tukuwulire Mukama leka ekigambo kyo kiyambe obulamu bwaffe obulamu si bwaffe bwokka obulamu n'obw'abantu baffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukimanyi Katonda oli mwesigwa tukimanyi Katonda oli w'amaanyi tukimanyi Katonda tolemererwa mbeera Kitaffe omulungi Kitaffe omusumba omwesigwa kkiriza owulire okusaba kwaffe kkiriza owulire okutakabana kwaffe tuzze gy'oli Mukama tuzze gy'oli omusumba omulungi twagala kuwulira ekigambo kyo twagala kuwulira erinnya lyo twagala otuviireyo Mukama ng'enkuba bweviirayo ensi yonna n'omubi n'atali mulungi yonna n'ebatonyera naffe Mukama bw'oba otuviireyo bw'oti mu linnya lya Mukama waffe Yesu omusumba omulungi omusumba omwesigwa leka ekigambo kino kibeeko gwe kiyimusa kibeeko gwe kiyamba kibeeko gwe kizabujja kibeeko gwe kisumulula kibeeko gwe kitereeza mu kkubo naye n'essaala Mukama etutwala mu lunaku olupya leka Mukama tuyingiremu nga tuli wamu naawe nga tetwetya newankubadde okweraliikirira nga tumanyi gwe kabaka ayazuukira kuva mu bafu oli mulungi Mukama Mwoyo w'Omutukuvu leka atulungamye mu byonna tusobole okutegeera ky'oyogera Mukama nze nzijjaawo Mukama
ndeme kuonoona message yo newankubadde okugikyusa newankubadde ogikalubya oba okugigonzaamu. Leka nze mbe muzindaalo gwe naye yogera n'abantu bo nga message bwagiteeseteese Mukama bwebe batuukamu. Ekitiibwa n'ettendo biba bibyo Mukama kuyitira mwana w'omweka Yesu Kristo gwe twogerako ne tulokolebwa, gwe twogerako ne tusumululwa, gwe twogerako ne tuwonyezebwa, gwe twogerako ne tuyimusibwa essuubi lyaffe. Mu linnya lya Yesu tusabye amen. Hallelujah. Mulokole munnange ampuliriza Mukama akumpeera omukisa mu nsi y'abalamu. Bikkula nange ekitabu 2 Corinthians chapter 4 starting from verse 13 tujja kugendera ddala mpaka ku verse 18. Second Corinthians ebyabakolisaayo ekyokubiri essuula 3 olunyiriri lwa 13 mpaka ku lw'e18 egamba bwete. And since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believed and therefore I spoke. We also believe and therefore we speak. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bwe tuyina omwoyo afaanagana omu, Mukama waffe yeebazibwe. Nga bwe kyawandiikibwa twasooka kukkiriza oluvannyuma ne tuwogera, nammwe mukkirize era mwogere. Mukama waffe yeebazibwe. Omutwe gw'ekigambo kino bwe tugenda kusabiramu the secret of faith. The secret of faith. Mukama waffe yeebazibwe. Mulimu ekyama ekikusike n'okukkiriza omwo. Bingi naye nja kwogerako kimu. Bino siyinza kubyogera okuggyako nasooka kubiwulira. Yokaana egamba singa tebaawulira tebandibaddeko ekinenyezebwa, singa tebaalaba tebandibaddeko ekinenyezebwa, naye baawulira ate ne balaba, omusango gubakutte. Lwakuba bandigambye tunaayogera ki bye tutaawulira, tunaabiwulira tutya bye bataatuyigiriza. Mukama waffe yeebazibwe. Yokaana yonna yeeyogera ebyo. Bw'oba ogyagala beera mu programu buuza omusumbawo, beera mu programu Serving the Word of God. Ojja kuba owulira Yokaana. Yokaana kitabo kirungi kitusitula mu nsi y'omubiri ne kiteeka mu nsi y'omwoyo. Tujjira mu mubiri Yesu n'atukyusa n'ateeka mu nsi y'omwoyo. Olina osooka n'otegeera ky'osinza, n'otegeera toyinza kusimbula n'oteeka motoka ku kkubo nga togimanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo eddagala lye basenyesa bakugamba tolina kulimira Sensodyne. Toyinza kutandika kukozesa eddagala eryo okuggyako omaze ebitegeera. Mukama waffe yeebazibwe. Ogenda kumira ate omira ekizibu, naye ng'ate lyeddagala eritereeza amannyo bulungi lirina I think likola ebintu bisatu. Gabeera clean. Mukama waffe yeebazibwe. Gabeera clean. Ekyokubiri protecting gums, protecting amannyo, ate ewonya naago agali affected already. Naye ate bakugamba tolina kumira. So okukozesa eddagala eryo olina kubanga omira. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo abuuzizza, waliwo wakati wa faith ne belief oba believing. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Ekyo kibuuzo kirungi ngenda kuba nkyogerako ku lwa mukaaga, naye bw'otunuulira bulungi enjawulo weeri. Mukama waffe yeebazibwe. Enjawulo weeri. Ng'omuntu akunnyonnyodde enjawulo ogenda giraba, naye kati gwe manya nti waliwo enjawulo, naye njagala kubikwanjuliza buli kimu okitegeere. Kiringa omuntu agamba is there a difference between seeing and looking? Mukama waffe yeebazibwe. Seeing and looking, bw'okiwulira biringa ebifaanagana, naye ate bw'ogenda mu dictionary n'obyanjuluza ogenda okulaba waliwo ekirala ekisinga kinnaakyo. Kati waliwo faith, waliwo belief. Believe kankyogereko katono, kiba kyaffe nga tukkiriza. Bwe tukkiriza, the more okukkiriza, the more tukuza faith yaffe. Faith eva wa Katonda. Nga buli bwe tutakabana, buli bwe tweyongera faith yaffe ebeera ekula, okukkiriza kwaffe kubeera kukula eri. Mukama waffe yeebazibwe.
nja kukyanjuluza bulungi naye kati obudde bwe nkikwatako ngenda kuva ku ekyo kyembadde Katonda kyampadde okusabira Mukama waffe yeebazibwe naye manya waliwo enjawulo ow'ebibiri ebyo Mukama waffe yeebazibwe olw'ekumi n'ennya knowing that he who raised up the Lord Jesus will also raise us up with Christ Jesus and will present us with you. Mukama waffe yeebazibwe. For all things are for you, for all things are for your sake, that the grace having spread through the many may cause thanksgiving to abound to the glory of God. Bino bye bayogera ba Paulo babituwa nga biteeketeeke bisobole okutuwa hope nti ayazuukiza Yesu ajja kuzuukiza ba Paulo naffe ffennyini ajja kutuzuukiza. Leka bino tubyogereko Mukama waffe yeebazibwe bisobole okutuyamba. Haleluya. Bisobole okutuyamba okuba n'okukkiriza okuba n'okulindirira nga tumanyi bye tukola byonna si bya bwerere ng'ekyo kiyimusa ekitiibwa ekya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. 16 Therefore we do not lose heart even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Nti n'olwekyo tetuggwamu maanyi n'olwekyo tetupondooka wadde omubiri gwaffe ogw'ebweru oba omuntu waffe ow'ebweru ali mu kukogga ali mu kuzikirira ali mu kusaanawo naye omuntu waffe ow'omunda ajjuzibwa bupya. Nakugambye from today kyenabasabye let us be absent in our bodies so that we can be present in our spiritual lives or spiritual bodies. Mukama waffe yeebazibwe. The more you push yourself far from the lusts, from what the world offers, the more you then yourself, the more you come to the glory of God. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. Buli bwe twegaana buli bwe twerekereza buli bwe tugamba akino nkirese buli Yesu agambye Matayo 16:24 if you want to be my true disciples, then yourself carry your cross and follow me. Those who want to gain their life, they will lose it. But those who lose their life because of my name's sake, they will find it. So, buli bwe tubeera nga twerekereza nga twerumya waliwo omuntu bwemugenda kusaba muyingira ekisiibo kyennaku nagamba naye mulyako ng'obudde bukya naye munywako amazzi naye mulyako katono muyina emmere gye mutalya ekintu kyo mukikola mutya ye Katonda agendera ku bisiibo byokka ddala bwe kibanga si kisiibo tayinza kukola omuntu ng'abasaalirirwako ng'alabira ddala mulimu kwetuga. Mukama waffe yeebazibwe lwakuba ekyo takibiikuliddwa. Kyenjagala kugamba ki nga ffe tuli mu kwerekereza nga tusemberera ekitiibwa kya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. 17 For our light affliction which is but for a moment is working for us a far more exceeding and eternal waiting of glory, while we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but for the things which are not seen are eternal. Praise be the Lord Jesus. Bayibuli egambye Mukama akumpeera omukisa ng'owuliriza ensonga eno wadde tuyita mu kunyolwa wadde tuyita mu kunyigirizibwa wadde tuyita mu challenges wadde tuyita mu kulekebwawo ng'ebirwadde bituluma ng'ebintu bitunyigiriza Mukama waffe yeebazibwe ebiriwo olw'akaseera akatono bituteekateeka bitutereeza okugenda mu kitiibwa kyaffe kiri eky'amaanyi ekyo kyoyitamu leero. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe natuuka wano South Africa ayantuusa yaŋŋamba siripangisa sirikola ki n'abeeranga naye yazija ku mulimu permanent and person nali nkolera government sub county chief we yanzija n'aŋŋamba agenda kumpa ayina ebintu n'amasomero biki agenda kumpa omulimu ngenda kuba ne sente nyingi njagala kukulaga omulimu naguleka bulesi n'enzija bwe najja kyatwala just myezi 3 yali aŋŋamba ngenda sigenda kupangisa sigenda kugula mmere sigenda kugula mazzi masanyalaze byonna weebiri yaŋŋamba ngende mpangise 7 kilometers from the school nga sina sente zigenda ku ssomero nga ntambuza bigere
ku makya nsimbula ssaawa 10 naye nze gwolaba nga mbuuka simanyi oba maiti ffe tugamba omulambo you can say maiti ukasoziza gamba omulambo nga nsanga abatemu bakava kubba omuntu nga bamufumisa ebiso ng'omuntu afudde nga n'omusaayi gukyatiriika nga mbuuka abantu ab'ekiro nga motoka nagiyingiramu nali nvuga abaana nga bwensomesa nga nnakuyingira mu motoka ssaawa 10 ne dakiika 45 ngibugumye njase ebugume ngisimbule ngende tandike kukuŋŋaanya abaana mbalete ku ssomero mbasuulewo nzireyo no next route ndala mukama yeebazibwe ate male njoze motoka male nsomese ate kawungeezi ssaawa 8 nvuga abaana mbazeeyo buli ku makya navuga kilometers 12 kukuŋŋaanya abaana kawungeezi nga nvuga kilometers 16 waliwo abaana abaleetebwanga bazadde nga nnaku bazzaayo nze so buli ku makya from Monday to Friday motoka yange parking n'entambuza ebigere nga sina sente ezigenda kuntwala ku ssomero n'okuvaayo mukama waffe yeebazibwe haleluya ekyo nakiyitamu for emyezi 15 naye ye muntu ayandikesa omulimu nga ngambye ebirala mukama waffe yeebazibwe nempita mu ekyo newabaawo omulala ate n'atupasulayo nti agenda tufunira omulimu agenda kutandika essomero oyo naye tumaleewo emyezi 4 wenalabira ennaku ng'eyinza kukuluma ennaku n'ogirabira ddala nti kati ddaku eno yeri mukunnuma naye nga tokyalina kyakkola aisiki waliwo ebiseera emu bye ŋŋamba n'abalalu abo baba bakimanyi mukama waffe yeebazibwe abalalu baba bakimanyi nti nze isiki ndi mulalu naye nga takyalina kyakukola no reverse nembonaabonera South Africa naye kati omuntu ayatuuka n'asuzibwa nzijukira ekyatugobya mu nnyumba eyoyo owokubiri twateekako omupiira nga twagala kulaba Arsenal mukyala we ayagala kulaba Talamondo omukyala we twamusala nakusala tulaba omupiira nti ye muteekeko bwe twamala kuteekako omupiira twalaba asituka agenda mu kisenge bwe yagenda mu kisenge n'agamba bbaawe bali bakyusiza puroguramu yange bateesewo emipiira maawe n'akola ki teroteekewo TV ey'omu kisenge omwami we yajja ng'akyusa TV ng'agamba mugende mwebake twali twebaka zaali ziwera ssaawa nga 6 ne batuzuukusa n'atugamba mugenda kufuna we mubeera kyokka yatujja eri ate wadde twali tubonaabona nga ntambula kilometers 7 ku makya 7 kawungeze 14 naye nga nina wensula wensobola pangisa nga nina akasente akatono nnyo ono ayangamba agenda kumpa sente ezisingawo tezaatuuka na kitundu kya sente zinali nkola mu Uganda ate jjukira mu Uganda bw'obeera sub-county chief obeera ne stamp obeera ne office obeera n'ekitundu ky'ofuga ekinene nze nalina chance nga we nali ekitundu kye nali nkuliramu kirimu Katonga Game Reserve nga waliwo n'abo ababba ebisolo bwe mbakwata bampa bribe ngo bemanyi ebintu nga sente zibaawo oba okyali awo nga waliwo omuntu atolobozza kutoloboza kyalo Nyankole nga akutta akaana katatamba kukula nga abo nabo baagala bayamba baleme basiba awo nawo chief afunawo nze nali nonyereza ababbi b'amasimu ogw'omulimi era ngulina mu Uganda nga nze nonyereza ababbi b'amasimu nga ne motoka osanga nga nnamu ekyokwerinza nga mbakwata nga kwegamba nga sente weeziri omusana ngamba ebyo byonna biwero bwe tunagenda South Africa ojja kuba bulungi ate bwe namulaba nga sente engeri gyazikozesaamu ne byakola ne ngamba ya tugende nekindiira eyo ono yatuleeta n'atugamba mujja kugenda mujja kupangisa zaali ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwokutaano nga yatujja eri January ennaku z'omwezi 6 2014 mukama waffe yeebazibwe ne tugamba oke tujja kupangisa n'agamba enkya bwe bukya munoonye ennyumba yatugoba kiro nenkulabira ennaku waliwo ennaku ngayo ensunsule ennaku nga tukyali awo nga ebintu byaffe batuyambako okubitusubira okubijjayo nga bakulagira ddala nti batugobye naye lwa Telemondo nga twagala kulaba Arsenal namala nengula TV nengula ekidiisho ekyo nenteekako nga nze era ne wano mbagamba TV temugijjaako tebajjako TV ewange yangobesa mu nnyumba kati oba nagifuna oba message ezigirabo oba biyenjo oba yeeraba yekka nze sijjaako TV kati bwe ndaba ate leero nsobola nange okusuza omuntu nga simugambye nti fuluma
ne baba tasuze no nga nsobola kumugamba genda mu room endala ojja kusula mu room endala mukama waffe yebazibwe waliwo okubonaabona kwoyitamu nga kuyina ekirala kyekikutwalamu kati nayiga nti abantu tolina sindikiriza muntu tomanyi kyayitamu baatugoba kiro ku makya twalina kunoonya ennyumba twali tuwerako twalinga 5 kati ennyumba ey'abataano wano South Africa kufuna room emu y'abataano room emu y'abataano olina kufuna eyo gold oba olonze gold yennyini oba okulonda ekyapa nga kiri mu mannya go okubonaabona kw'olimu kati okwo okunyolwa kw'olimu kati ekyo ekikulumbye ekyo ekikusumbuwa ekyo ekirwadde ekikulemeddeko ogwo omuzimu ogukyaganya okusimbula ogulina emputtu obwo obwavu obukyakulemeddeko ebyo bye bakugamba nti ofaanana jjajjaawo ofaanana jjajjaawo naye jjajjaawo yafa nga talina nakagaali ebyo bye bakugamba ebyo byakaseera buseera naye bikutwala mu bujulizi bw'ogenda okujulira Mukama. Nze navaaka nga amanyi kuvuga mmotoka kuba nayiga mmotoka nga ndi mu P7 nga nvuga pikipiki nga ndi mu P7 nga nsobola kugenda mu Kirombe nenzeyo omusenyi nenzeyo mata blocks nenzeyo amayinja ndi mu P7 naye najja wano nga nnamo olw'okukanika nabagamba nze okusoma kwange kwalina naye challenge olw'ensonga neeweeramukko so bino mbyogera ku bukutu bwayi lwakuba manyi gyenvudde ate ebiseera ebisinga ngamba abaweereza bannange abaweereza b'empeereza nabo nga Prophetess Grace Lwavolo mukyala wange Sister Edith, Sister Martha, Brother Roger, Sister Drulence n'abalala mwenna Sister Joels obujulizi tandika n'obubunga tonajjayo bwa Ben Hinn nake nali mmanyi kukanika omusajja ono motoka ye bwefa owokubiri njikanika naye nina mulinda ajagezesa alawo beeteredde naye nga manyi kuvuga n'ekisumuzo wekiri naye tanzikiriza naye tudde bwe mba nsobola parkinga motoka nga amanyi eri mugange waliwo ekitiibwa kya Mukama. Luli nasombanga abaana mu ssomero ly'omulala kati bwe mba nga nsobola kubaako n'essomero wadde COVID-19 yali yingira naye essomero liyina erinnya ati one day it will peak. Kiba kitegeeza Katonda mwesigwa talimba okubonaabona kw'olimu si kwakufa wabula kwakuseetinga tontegedde obonaabona yes naye si kwakufa Bayibuli egambye kankaddemu in fact ekiyise bweti mu luzungu lwayo for our light affliction okunyigwa kwe tufuna kwe tulowooza kwa maanyi Bayibuli egamba ako just koyitamu akatonotono ak'okubonaabona which is but for a moment kaakaseera buseera. Mukama waffe yeebazibwe. Is working for us a far more exceedingly and eternal weight of glory. Kutuyamba, kitukolera, kitusetinga mwekyo ekitiibwa kye tugendamu. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Njagala kuzaamu amaanyi nga nkugamba bwonna weezuula ggwe njagala kukozesa point edge munkulamye munkwotinge bulungi ntutuulira nnyo omusajja gwe bayita Bobi Wine neemufunako essomo ery'amaanyi singa ffe abalokole tutunuulidde ku Bobi Wine honorable nteekako ekitiibwa kye honorable tuwandibadde ate baawala nnyo kati waliwo naawe omulala gw'omanyi nga si Bobi Wine. Don't mind about your state gy'olimu, mind about Jesus gw'olina. Tunuulira gw'oluzizo tozikyusa olw'embeera. Abalokole tulina buli mulokole yenna omutuufu alina ebintu bisatu bino. Ekisooka saaloka kulaba nnaku ne bw'aba teyalyanga mbizi gy'asookerako kakasa nti obulokole tulinga kimu ku ebyo ebitutwala mu ggulu. Omusiraamu alokoka leero embizi agitandika nkya. Era Mukama yeebazibwe bwagenda kuwa obujulizi. Mukama yeebazibwe nze gwe mulaba nkulidde mu busiraamu. Haleluya. Nali nabonaabona nga simanyi bannange nga nakyenfiirwa ng'omanyi pointi oba agenze mu ggulu n'akomawo nga bannange ekigodo ky'embizi nga kinyuma baanammwe nga mwatuli. Haleluya. Era ne bwenva bano banna nga ye mbizi abalokola abasinga tetwaloka kulaba nnaku mbizi. Ekyokubitubera ne pointi yaffe Katonda alisonyiwa gwalisonyiwa alikwatirwa ekisa gwalikwatirwa ekisa. Bw'owulira omuntu alina ekigambo ekyo manya alina byakola. That a game. That is living a double life. Omulokole owookusatu ye agamba bw'ati Mukama waffe yeebazibwe
katonda muwaddeyo emyezi eki omusajja ono mulindiridde kasita kigaanamu owulira omulokole alinamu akantu ak'enkoko enkoko empanga bw'eba ekookolima bweweti bumpulire bulungi ekola kokokoliiko ekyo abantu bonna bakiwulira nekola nesikamu ako kekalemesa Peetero kati n'omulokole agamba nze olaba nali mwenzi nakola bino nebiri nenvaayo nga batugambye obulokole bw'amaanyi obulokole biki kati mbuno mumazemu omwaka gumu sinafuna mulenzi naye kati kamuwa emyezi eki ani gwowa emyezi 3 gwengaani. Hallelujah. Our light affliction that we go through but for a moment is working for us more exceedingly and eternal glory life. Tugenda kufuna eby'amaanyi, tugenda kufuna ebirungi, tugenda kuyimusibwa, tugenda kubeera kasita twetegeera bwetegeeze Mukama waffe yeebazibwe. Njagala osabe Saala ng'egamba kitange njigiriza ebikusike ebiri mu kukkiriza, njigiriza ebikusike bye nina kutambuliramu bye ngenda okulaba, mpeereza okugumiikiriza okuyita mu eyo storm lwakuba eddoboozi lyo ligamba ndi muwanguzi, eddoboozi lyo ligamba nti wamponya, eddoboozi lyo ligamba nti wansumulula, eddoboozi lyo ligamba nti oli mukulu, eddoboozi lyo ligamba nti oli wakitiibwa, eddoboozi lyo ligamba nti gwasinga, eddoboozi lyo ligamba ogenda kufuna embaga, eddoboozi lyo ligamba ogenda kufuuka mukyala ng'ayamba amawanga, eddoboozi lyo ligamba nti ogenda kusumululwa osumulule n'abalala, eddoboozi lya Katonda ligamba mbugende mitala w'erige ngenda basanga. So storm ne bweba yenkana etya teyinza kulemesa ddoboozi lya Katonda. Kati nga gwe nkugamba gwe atanafumbirwa olina okuzaala, kati onozaala atya nga tolina musajja? Ngamba gwe ali mu bufumbo tonazaala, ogenda zaala olw'ensonga abaana Katonda alina bakuwa, ate ne bwebafuna bagenda soma, ate ne banasoma bagenda kuba bulungi, emirimu banaagijjawo. Emirimu gwe mwennyini ojja kuba mirimu ng'okoze investments bwe bagenda kubeera. Tontegedde kanka kwata empola. Kati bw'onookola investment, bw'onootandikawo project eyagala abantu 40, ate onoobuuza omwana wo bw'anaasoma anaalagawa, emirimu egisooka giri waka. Katabula tetubawa Bayibuli egambye Katonda ayagala nnyo abantu bonna okusinga ab'okukkiriza. N'addamu n'agamba bwe munaafunanga ebintu muba mugabira abantu bonna naye mutandikiranga mu nnyumba y'okukkiriza. Tekirina stand okwenrollinga oba ku appointinga omwana wo n'akola mu bintu byo. No problem. Ne taata wa Sawulo yafuuka kabaka wa Isirayiri yasooka, yali akwasizza obuvunaanyizibwa Sawulo nga yalunda ebisolo bye, embalaasi, endogoyi. Mulokole, leka Mukama akolemu omulimu omulungi, naye kkiriza oyitemu ekyo ky'oyita nga storm, kkiriza oyitemu ekyo ky'oyita challenge. Ekitegeeza Apostle Wemba sinafuna challenge nyinoonye, no. Amakubo gaffe gayinza kwawukana naye tulina gooli emu. Ekyokubiri, storm ngisigalemu, no, saba ogiveemu olw'ensonga is temporary, terina kulwako. Ekyokusatu, kati Bwemba sirina, bw'oba tolina oba tolina, naye page ways, zibuka amaaso, look what can be mu busobozi bwo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Osobola, nsobola, tusobola okuyita mu slight affliction nga tulina kye tuluubirirako. Abakyala abatunuulira nnyo ku mbuto nga bwe ziruma, abatunuulira nnyo ku mbuto bamaliriza embuto baziggyemu 1, bamaliriza abaana babasudde 2, bamaliriza abaana babasse nga babazaala 3. Why? Because teyakiwa budde. Buusa amaaso go kulumwa olubuto kwebyoyitamu eby'emyezi 9, otunuulire ky'onoozaala after emyezi 9, ekyo ky'oteekamu ngenda kuzaala nabbi, nze gwolaba nzadde vice president, nze gwolaba ngenda kuzaala naggagga, nze gwolaba nzadde kwegaba amaaso ogajja ku bino. Let us focus ku promises za Katonda, zijja kutuyamba okuyita mu bino. The secret of faith.
mulimu ebyokuganyulwamu bingi. Agambye bw'ati singa mubadde mulina okukkiriza ng'okwakasigo ka kadinaali mwandibadde mulagira kati wulira sekureti eri mu kukkiriza omuti guno guveewo nago gwandivuddeyo ne gwesuula mu nnyanja. Mwandibadde mugamba olusozi luno simbula nalwo ne lusimbula. Kwegamba bw'ofuna okukkiriza kufuula ebintu ebikuliraanye kubiwa amatu kubiwa amagulu kubiwa emikono ne bigenda ku odayo. Nsaba otegeere nti mu kukkiriza mulimu ebikusike nga command, power, authority, co-creation. Oyinza kutondawo ekirala. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo omukyala wano Bella jogera naye baawe teyasoma yakoma mu P3 eye Uganda primary 3. Omusajja yakoma mu P3. Omukyala asinga omwami okusoma. Omukyala asinga omwami okusoma. Era ne babagenze bonna omukyala yagamba nti nasomako okusinga bba wange yayingirako mu primary 5. Naye Katonda yampa ekigambo abantu bano nga balokolokoka ne mugamba omusajja ono atasoma ogenda kuba musumba mu kanisa ey'amaanyi nga boosumba bonna basomi. Tudde asumba mu kanisa ya Mbende bayitawo Kawadisa waliwo abasomi bokka baz degrees abasomesa ku university abakola ki nga ye assistant musumba. Omusumba baba taliiwo ye musumba naye saawa zino bw'ali mu kuyiga. Yesanga nga ali ku radio yaweereza ku radio. Yesanga ali kuwo mukwaba basumba group y'abasumba eyogera. Mukama waffe yeebazibwe nga ayogera like naye n'ateesa. Tubaza tubiwulirizanga mukyala wange ng'awulira. Omusajja ono mukyala we yafuna olubuto. Ono ye musajja gwe nasooka okuwulira ng'agamba omwana wange asooka njagala abe muwala. Gwe olubuto olwo lw'olina bw'oba otazadde mwana muwala n'ozaala omulenzi ojja kundaba. Omukyala najja n'aŋŋamba nsaba onsabire munda yange mubeemu omwana omuwala otherwise obufumba bunnemi. Mu myezi ng'ena 5 ne nkwata ku lubuto ne ŋŋamba kitange tutonda omwana omuwala olw'embeera eriwo olw'okunyweza obufumbo n'olw'okulaga omusajja ono nti yeggwe mwesigwa yeggwe Katonda gwe tukkirizaamu era omwana ono bwe bali muzaala bamuyitanga ka Yesu lwakuba omwana abeera wa Yesu yennyini. Tudde mukyala wange ng'awulira obujulizi ku ssimu ne ku bifaananyi ng'omwana ali mu S3 oba senior 3 oba giyite form 3 nga bamuyita ka Yesu. Omukyala yazaala omwana mulenzi. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo omukyala baamukebera ne balaba ng'omwana ali mu lubuto mufu. Mukama waffe yeebazibwe mufu. Ne bagamba nti mubudduse mutwale Mubende generator y'ewaka yali efudde ye ku ddwaliro bamutwale Mubende balongooseemu bataase omukyala baggyemu ekifudde nga bataase omukyala. Emmotoka nga teziriwo ne badduka ne bajja ewange mbawe emmotoka. Bwe mbawa emmotoka ekigambo ekiŋŋamba obawadde emmotoka bagende baggyemu ekifu ng'ate oli mutume. Ne ngamba muyimirire nga temunamutwala. Ne ngamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu ebinnya bye binaakuba mu mmotoka engeri mmotoka gye neeyeesundamu okutuuka Mubende leka otuukeyo nga ozaala inennomo we ate ng'omwana mulamu. Omukyala gwe baali bakebeddemu omwana omufu obudde mututte nnyo naye tugamba emeni ng'otegedde ky'osabira kiri waakiriko. Omukyala gwe baakeberamu omwana omufu bwe yatuuka Mubende mu ddwaliro awo nga mu luggi n'ebisa ne bijja n'asindika ne bamuyamba n'azaala nga tatuuse walina okuzaalira n'azaala omwana mulenzi nga mulamu. Abeewaabwe ne baŋŋamba tukuwadde ekibanja tukuwadde poloti ayampa poloti yagimpa opposite y'Eklezia. Poloti gye yampa nteekewo nga ye musomesa w'Eklezia. Eklezia neemusitukirira neemuyimuka negamba gwe otya abalokole n'agamba nedda waliwo ekyabaddewo buli muntu akimanyi n'ebipapula bikyogera naye ono kyakoze leka nze basimbe bateeka sivudde mu busomesa omusajja neera asomesa naye mu maaso asomesa mu Klezia musomesa w'Eklezia opposite naye mu maaso ge waliwo ekkanisa ey'amaanyi ey'abalokole Kabweza. It's just like 4 kilometers kuva waka. Kiki njagala kugamba kukkiriza kulimu ekyama ng'abasawo bagambye omwana ali munda mufu taase omuzadde naye Katonda n'agamba tondawo obulamu n'omwana aba mulamu. Katonda ali waggulu w'okufa
kitange omulungi kitange omwesigwa nkwebaza olw'ekigambo ky'oleese ebikusike ebiri mu kukkiriza Mukama ebikusike ebiri mu kukkiriza tulemeddwa okubiraba olw'okutya storm gye tuyitamu olw'okutya challenge gye tusitudde olw'okutya ebyo ebitunyigiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu tuze mu mpyazo n'okusinza n'okutendeza n'okwebaza nga tusooka kwetondera Mukama tukunyoomye Mukama tetukkiririza mu kigambo kyo Taata tetukiisizaamu amaaso Mukama tetugumiikirizayo ne baandikwadde essaawa emu gye wagamba ba Peetero mugumiikirize musabeyo waakiri essaawa emu muleme okuyingira mu kukemebwa Taata kitulemye Mukama tutunuulidde ebyensi ne tulaba ensi enyiga gye tunyigamu ne tulaba abaffe bennyini enyiga gye tunyigamu ne tulaba ebintu byaffe engeri gye tunyigamu nga wonna bikukubye ng'oli kisenge n'ekigambo kya Katonda ne kibanga kitono mu ffe ne tubanga Mukama tukubuusabuusizza mu kubuusabuusa ne tutyobola Mwoyo w'Omutukuvu Mukama ne tugamba nti maybe watwerabira maybe watukyawa maybe totwagala ne tuvoola Mwoyo Omutukuvu ne tukuvumisa ne tulemesa n'abalala okulokoka tusaba kutusonyiwa Mukama tunaase n'omusaayi gw'Omukama wetufuukidde enkonge wetufuukidde binnya wetufuukidde round block ebiremesa abantu b'okulokoka wetulwaliriza abantu mu yeekaalu wetufuuse tanulu etajja bulungi yakona nga ffe tulemeseza n'obulokole okugenda mu maaso olw'okwemulugunya olw'okwesittala olw'okubijjamu amaanyi olw'okutandika eŋŋambo mu kkanisa olw'okutandika okugamba bino Katonda tabisobola asobola biri tukuvodde tukoze ekitaliiyo olw'ensonga tulemye okuzuula rikaibakairaka ekyami ekiri mu kukkiriza naye ekigambo ky'oleese leero kitugamba Mukama mulimu ekikusike okubonaabona kwe tuyitamu leero kutono nnyo tekuyinza kwenkanankana ekitiibwa ky'otutwalamu tuyigiriza okuyita mu storm tuyigiriza okuyita mu challenge tuyigiriza okuyita mu nseta tuwagala bagamba ensi yasooka kukyawa gwe naffe eri tukyawa naye tubeere bagumu tusanyuke gw'owangudde ensi naffe tugenda kuwangula Mukama leka okukkiriza okwo n'essuubi eryo bituyise mu storm tugitambulemu nga dakiika emu bagamba nti Yakobo bwe yali akolerera Rakeri bwe yali akolerera Rachel emyaka 7 zaalingana ku bunaku olw'ensonga yatunuulira kyali mu kukolerera eky'omuwendo ogw'amaanyi n'emyaka 7 ne gimwanguyira tuyigirize Mukama okuteeka amaaso gaffe ku ggoolo yaffe tuleme kuteeka amaaso mu kkubo we tuyita mu kitaffe omulungi tuwa amaanyi tuyimuse tereeza omukyalo oyo abadde ayagala kubivaamu yamba omusajja oyo abadde abirese yimusa omuwala oyo abadde atendewaliddwa yamba omuvubuka oyo abadde atandise kwevuma mu linnya lya Mukama waffe Yesu tuyina gye tulaga tuyina gye twava era tuyina gye tugenda wano we tuli si we waffe baatugambye tusomoke emitala eri mu eri ensi kitaffe gye yasuubiza bajjajjaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki Mukama tuyambe tucrossinge Jordan wadde waliwo storm naye otugambye we are having a safe landing because you are with us kitaffe omulungi tulwanirire entalo ez'omwoyo n'ez'omubiri tulwanirire ku ebyo ebitusoomooza tulage nti ebyo biriwo lwakaseera akatono bwe bakuba embiggo bwe bakufubita amafumu bwe bakuteekako engule y'amaggwa kyatwala essaawa 7 nga mu 2 zokka nga n'okufa kuwedde naye bwe wazuukira ebyo byonna tebyategeerekeka nti byaliwo olw'ensonga wajja n'enkuba mpya wajja n'enjogera mpya wakyusa ebyali biriwo watereeza ekyali kiganye wajjawo okubuusabuusa kw'abantu naffe Mukama tuteekemu okwo okukkiriza okwo okuva gy'oli akwenkana akasigo ka kalidinaali okusinziira ekigambo kye tuwulira lwakuba bagambye okukkiriza kukula lwakuwulira na kuwulira kigambo kya Katonda tuweereza amatu agawulira ebigambo bya Katonda jangu Mukama oyogere naffe mu matu gaffe nga twebase mu matu gaffe nga tutambula mu matu gaffe Mukama tuogere nga bw'oyogera ne Musa tulage nti awo watukuvu we tuli tusobole okutegeera ekikusika ekiri mu faith Mukama buli muntu olina wamuteekera w'alina okuyita leka buli muntu ekkubo lyo liteekemu ekigambo kyo ebetabaaza ye mutuusa ku destiny ye leka Mukama buli muntu omunyweze wali wagenda kuyitira ku mazzi wali wagenda kuyitira ku lusozi wali wagenda kuyitira mu bwakabaka wali wagenda kuyitira mu kirwadde wali wagenda naye Katonda gwamanye setting
okusingayo gwamanya ebintu yabikola fe osukulumye you transcend everything abala tugambye nze ntandise n'okumera n'envi n'afuna ntya kino gw'omera bumezi nvi otandise naye ate ye Abraham envi zamera ne zivaawo enkanyanya ne zivaawo ne feesi n'ekyuka ali mu myaka 10 bamugamba kati ogenda kuzaala oyo anaavaamu ensi yonna emyaka Katonda ogisukulubye nti enkuba wagirekesa okutonya awalala wonna netonya onule mu birime bya Isaac ne bajja ne bagulako bwa Isaac bagulako Abraham abalala bonna baafiisa enkuba teyatonya yeri yonna netonya okawa omulondewo leka Mukama otonyese enkuba mu business y'omulokolo yawuliriza otonyese enkuba mu bulamu bw'omukyalo yawuliriza otonyese enkuba mu bulamu bw'omwami yawuliriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu nekyo kibadde kikozimye nekyo kibadde kirwadde nekyo kibadde kyezinze nekyo kibadde kimutese ku stand still leka Mukama kibe n'amati kiwulire kimute mu linnya lya Mukama waffe Yesu asobole okutambula mpaka ku destiny ye mu linnya lya Mukama waffe Yesu waleme kubaawo enkonge newankubadde olusozi newankubadde bwakabaka oba bakabaka oba ennyanja eremese omwana wa Isirayiri okutuuka mu nsi ensuubize komandi egamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu nti ogenda kusomoka mitala weeri ekirwadde kyonna ekiri mu bulamu bwo kigenda kuvaamu lwakuba olina kusomoka mu mitala weeri ng'okuba gawuni ey'obufumbo olina kusomoka emitala weeri ng'owasa olina kusomoka emitala weeri nga naawe ofuuka muwezo w'amaanyi onootuukayo otya ng'oli mulwadde bujulizi ki bw'onoowa nti Katonda yamponya nalokoka bujulizi ki bw'onoowa ng'okyalina ebirwadde ng'okyalina emizimu ng'okyalina obwavu ng'okyalina okulemererwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu sumulula abaana bo okuva mu busibo bw'omwoyo n'omubiri sumulula abaana bo okuva mu birwadde ebyo oba omusawo agambye tekisoboka leka ate kisoboke lwakuba wagamba mu kyawandiikibwa kyo Katonda bino ebigambo kuba byogera mu kitabu ky'ekitukuvu nti what is impossible to man is possible to you abasawo baleese repooti yaabwe whose report shall we believe gwe repooti yegamba emiggojo gye gituwonye abasawo bagambye gwe togenda kuwona kati tukkirize repooti ki Mukama gimirira okole ku lw'erinnya lyo si kusaba kwaffe newankubadde okusiiba repooti ezijja zigamba Amosi mwavu oyo yawuba oyo taliwona oyo talifumbirwa oyo taligaggawala oyo twamusiraanya ze repooti eziri mu nsi naye repooti yegambye etya kitange egambye tusomoke mitala weeri wonootusanga etugambye tugende mu nsi gye basuubiza bajjajja baffe ekulukuta amata n'omubisi ate otugambye toli mwana wa muntu nti bw'osuubiza totuukiriza era otuukiriza rikataika baba kukeya Mukama sikusaba ng'omuddu naweebwa obuyinza mu Yokaana essula 1:12 bwe nasembeza Yesu nempebwa obuyinza okuyitibwa mwana mu nnyumba ya kitange nga yeggwe nyimirira omwana wayimirira ng'asaba taata we mu linnya lya Mukama waffe Yesu nze Amosi omwana wo gwe wafukako amafuta ag'ekitume nzije njogera ebigambo ebirungi bye wampeera bwereere era mbigabira bwereere ngamba buli mulwadde yenna ng'ali ku mukutu kuno ng'awulira ekirwadde kife kye kirwadde kibadde kyagala kutono leka kyo kiba kifaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu leka asumululwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu leka awonyezebwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu leka afune emirembe leka afune essanyu oyo yenna abadde ali ku stand ng'ebintu bimulemeseza nga tasimbula alinga ng'ali leka Mukama asimbule muwe kkubo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mulage kkubo teme kkubo wetali mu linnya lya Mukama waffe Yesu ayagala kufumbirwa afumbirwe ayagala gaggawala Mukama muwe emirimu gy'akola ayagala kuyimusibwa leka ayimusibwe rikika taika kriba bakaya Mukama kikole nzo nja kuweera obujulizi mu nsi y'abalamu nakuyimbira ng'ebyabatendo mu nsi y'abalamu ate n'abiyimbira mu bafu eyo wagamba tewali kateesa bonna basirifu ne programu ziba erased Mukama sitye kwogera birungi n'okubuulira enjiri yabo abatatambulira makubo ge bakyusibe bajja gy'oli yamba omukyalo oyo yamba omwami oyo teekawo enjawulo wakati wa Balamu ne Katonda Mukama oba ebintu biganye okwogera leka endogoyi embalasi egambe buli lunaku nkutwala w'oyagala wonna nga tonkubye
naye onkubye eŋŋaanya okusimbula toyinza kulaba kyendaba mu maaso ndi Katonda yasooka n'azibula amaaso g'embalaasi ne galaba malayika akutte ekitala nga ne nabbi ajeebagaze tanaba kulaba. Embalaasi yamugamba tosobola kulaba kyendaba mu maaso nti n'amaaso ga nabbi ne galaba n'alaba malayika ng'alina ekitala ali mu maaso. Oba amakerenda gaganye okuwonya kozesa ekirala kiwonye omulwadde oyo. Oba Mukama ekyalo kiganye okuwa omukisa omuvubuka oyo kozesa ekirala kiwa omukisa omuvubuka oyo. Oba Mukama eyo community eganye okuwasa omukyalo oyo oba eganye okuvaamu omukyala afumbirwa omuvubuka oyo kozesa community endala. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tema ekkubo weetali, sumulula abawambi, yimusa abaweddemu amaanyi, lokola abantu, taata ow'ekisa kingi, nsiringa essale n'omusaayi gwa ku muti nga nteeka Uganda mu mikono gyo. Nze ebiriyo saagala kumanya, kimu kyokka kye njagala kumanya, bulamu eri abantu bo. Tutonda obulamu ng'anyimirira mu kyawandiikibwa kya Zabbuli 82:6 nti ndi mwana wa Katonda, oyo Katonda ali waggulu ennyo. Ndi Katonda, omwana wa Katonda ali waggulu ennyo. Nyimirira mu kyawandiikibwa nga ntonda embeera mu Uganda, ntonda emirembe mu Uganda, ntonda essanyu mu Uganda, nsazaamu ekitta bantu, nsazaamu looting, nsazaamu ekyonoona bintu, nsazaamu ekiyuwa musaayi, nsazaamu ekisaddaaka bantu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Uganda nsi yaffe twagikukwasa, erimu abantu baffe Mukama. Girokole, giwonye, gisumulule. Yesu bwe yali Egypt nga bamututte bamudusiza Herodi n'akwata mu mazzi ng'alina ennyuntu n'anywa mu River Nile n'amala n'agamba kiweereddwa omukisa ekifo amazzi gano we gasiruka. Eyo ye Uganda. Leka omukisa ogwo gubone eri abantu bonna. Bajjeemu emitima emikakali, bajjeemu emitima emigumu, bajjeemu emitima egitaagaliza, babe n'emitima egy'ennyama egigonda, basobole okubeera abantu abalungi, batufuge bulungi n'abantu babakume bulungi. Ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama. Mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo tusabye, amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri abantu baffe emirembe gitaggwaawo, amen. Mukama akonjagalire akukolemu omulimu omulungi.